lunaku lwa kubiri program zukuka nensonga nze Morris Muchibi omugave kwebaza akedde okutulaba lunaku olwalero nafe tugamba tukuwe byensonga okutegeeza bigenda maaso mu gwanga wano mu Uganda ateera n'ebweru w'eggwanga kanso kenkutwale ebweru w'eggwanga nkunyonyola ensonga nga bwezitambula ate nja kuza nkuwe n'ebiri wano ewaffe e Uganda onako leggulo nakutegeezezza nti mu ggwanga erya Ukraine enteekateekeza okuteesaganya ku nsonga y'okusirisaamu mu lutalo oboolyawo wabeewo ensonga ezitukibwako okusobola okutaasa okulwanagana okugenda maaso mu ggwanga erya Ukraine kugenda kubeerawo mu ggwanga erya Take era olaba abakungu okuva ku njuyi zombi okuva mu ggwanga erya Russia okwonokosa n'abakungu okuva mu ggwanga erya Ukraine babitadde mu dda engato okubanga batuuka mu kino kiri kya Type mukamiza wa Type mu ggwanga lye erya Take okusobola okubaka ensonga zebakubuganyako ebirowoozo wadde nga bagenda okubaganya ebirowoozo wakyaliwo okutya okw'enjawulo naddala mu biki ebinaakuvaamu okuludda oluva ku side eya Ukraine bagamba nti wadde baagala nnyo enteesaganya zino zigende maaso okutya kuli nti ebyetaagisa okutuukiriza bingi era tebamanyi abasajja bano banakkiriza kuba bagamba nti wadde tulina okuteesa okulaba engeri gye tukwasaganyamu zino ensonga naye twetaaga okubaako ensonga enkulu ennyo zetutakonyesera bwe tugamba ceasefire kibeere ceasefire otogera ku sawa ya leero ng'enteesaganya zino enteekateeka weeri ey'okuteesa obuzibu bwe buli nti n'amakubo agava mu ggwanga erya Ukraine agamu abantu babadde bayinza okuba nti bayita ate waliwo ebikompola ebyagenze maaso n'okuba nti byagateeze gwe kubamu akafaananyi mukola nteekateeka za kuteesa era nga mugenze mugamba nti mugenda mu ggwanga erya Take abakungu na Westwani bagenda mu ggwanga erya Take naye ate abantu abali munda mu ggwanga abagezaako oboolyawo okufuluma eggwanga ababeeko we baddukira ate ebikompanyi bitandika okuvuga nga bibalemesa okugenda okuva mu ggwanga eryo oboolyawo okuba nti badduka ekiwabo ensonga zonna zonna ezibadde zoogerwako waliwo okuteesa nti wabeewo okusirisaamu bwe bagenda e Belarus ekyamazima era emundu yasigala ekuba ne kolo lwennyini emundu nesigala nga ekuba wakyaliwo okutya nti wadde enteesaganya zigenda maaso naye omusajja omurasha ayinza okubanga tanaba kukkiriza kubanga ebyo abiteeka mu nkola obuzibu bwe buli ne ku ssaawa ya leero obuzibu obulala bwe buli we wali abasajja abaali mu lukiiko olwasooka nnaku zimu ezaali ssatu omwezi ogwokusatu guno gwennyini nga gutandika e Belarus awo ku booda ne wabeerawo enteesaganya era ku ludda olwa Russia kwaliko omusajja mukulu Nagaga Abramovich abawagira Chelsea mu mannyinnannyini kirabu eyo ayo omukubi bwe baateekebwako sanctions eggwanga erya Amerika era n'ensimbize ne business ze ez'enjawulo ne mu ggwanga erya Bungereza ne zifunamu obuzibuzibu naye yali yewaddeyo ku lwa ggwanga erya Russia abeere ng'akulemberamu enteekateeka y'okuteeseganya na ggwanga erya Ukraine era mu kuteeseganya okwo balina bye baayogerako wadde tebaatuka ku nkomeredde oba biki biyina kubanga bikolebwa naye obuzibu obuliyo yagenda okuva mu nteekateeka eyo bagamba nti yafuna ekirwadde ekyamutawaanya amaaso n'olususu si ye yekka eyafuna obuzibu oyo waliwo n'abamu ku bakungu abeggwanga erya Ukraine abagambibwa nti nabo baafuna embeera y'emu kati okutya kuzze nti bwe tuba tugenze mu nteeseganya zino ate abazibaddemu ne bavaamu nga balina embeera oboolyawo eyinza okulaga nti wayinza okubaawo obutwa nakyo kyongera okutiisa enteeseganya zonna ezigenda mu maaso okusinza ku ludda olwa Ukraine bagamba nti wadde bwe byaliyo n'ebiyinza okubanga environment mwe baatuula mwe baali bagenda maaso n'okuteeseza nga yabafuukira obuzibu okufuna ebizibu ebyo naye ate era mu ngeri y'emu waliwo abagamba nti wandibaawo enkozesa ey'ebikolwa eya chemicals enkambwe ennyo nga eyinza okubanga abasajja bano either Ukraine oba Russia nga waliwo eyata ebyokulwanyisa ebyobutwa ng'era biyinza okubanga abantu bano oboolyawo bye babayitira okubanga birina obuzibu buno amerika ekyasirise ekyaganya okuvaayo n'ekigambo ekyekomeredde ku nsonga eyo kuba kitegeeza singa obutwa bwa bwakozesebwa ate kigenda kukyusa embeera eno kiyinza n'okukyusa engeri gye bagenda okuteesaamu kiyinza n'okukyusa engeri gye bagenda okukwatamu olutalo luno awo nekitali kirungi naye nga ye yavaayo Nagaga Abramovich n'agamba nti agenda kubeera ku ludda olwa ggwanga erya Russia afuba okulaba nti emirembe gidda kubanga emirembe bwekitakyereera naye nnyini ng'omuntu ensimbi ze bizinensi ze aba agenda kwavuwala kati agamba kaveeyo abeere mu nteekateeka eno ey'okulaba nga bateesa naye ekyavaamu kyekyo wawo bagambye nti kati agenda akuba ku matu ne banne era embeera egenze dda mu nteeko naye okutyawe kuli tiweba nga bwali butwa bwa ddala enteesaganya ziddako zinaatambula zitya ng'olunaku olwo lwetwogedde bagenze mu ggwanga erya Take okulaba nga wabaawo ensonga ze boogerako okuba nti bazza emirembe mu ggwanga eryo erya Ukraine ebintu bikyatambula
bicha agenda maso na ye mundu echavuga na kutegeza nti msajja Biden bwe yabadde mugwanga area Poland na yatera ndo za kilomita ngana okuva ku border waluwe chikompole cha gudo ngo msajja.